Chosen Becky avuddeyo n'akakasa ku nsonga z'olubuto eziri mu kubeera nga tezitambula. Munange Chosen Becky oluvannyuma okubeera nga temunange yagoba Dictator Amiri mu maka ge era nga Dictator Amiri yasalawo abeere nga ate afokasinga nnyo wali mu kubeera nga ate afumba omuceere era asobodde okubeera nga ate abako achievements zatuukako ng'omuntu. Kakati no Chosen Becky yasalawo abeere nga ate amreplacinga ne yali omukubi w'ebifaananyi bwabwe omwami amanyikiddwa nga Ssekajja. Munange Chosen Becky babadde tebannaba kubeera nga tebamala nnyo bbanga ddene amawulire agali mu kubeera nga tegaveeyo. Chosen Becky finally yafunye olubuto era nga very soon agenda kubeera nga ate munange asuulawo ayizadde. Chosen Becky ono n'agenda kuba mwana we wa ndowooza wa kutaano wa mukaaga we watya ndowooza wa mukaaga ane imagine ku myaka 24. Chosen Becky recently yavaayo n'atukakasa nti alina emyaka 24 agenda kubeera nga ate ayingira buyingizi wali mu myaka 15 alina akatambi akasobodde okubeera nga ate ata eri awo bonabona babadde bamwogerera nti lwaki azaalazaala speed. Ekintu kino ekya Chosen Becky okubeera nga ate afuna embuto buli ddakiika munnange avuddeyo natukakasa nti kino kirwadde era yagezako n'okubeera nga ate munnange akijjanjaba naye ebyembi abasawo bakamutema nti tekisoboka era munnange buli wanaaba yeegasse n'omusajja ajja kubeera nga ate afunirawo omwana akaddawo kennyini. So ngenda kubeera nga tekuterawo Chosen Becky ng'ayogera ku nsonga eno y'okubeera nga ate munnange afuna embuto buli ddakiika buli ssaawa era ng'avuddeyo natukakasa nti tuyinza okubeera wano nga yakamala okubeera nga atazaala waanaddiramu ne yeegatta n'omwami bw'ati tetubeera surprised nnyo ng'atazzeemu okubeera nga ate afuna embuto. So agenda kubeera nga tembaterawo emboozi ya Chosen Becky awo bambi ekwasaamu ennaku era ndowooza tubeere nga tetumuwa ku magezi. So ngenda kubeera nga tekuterawo obutambi awo sako n'obutambi obulamu nnyo video ali eyo kyoyinza okubeera nga tonkolera kiri kyemu gwenterako ekigalo likinga sharingirako abala comment section always with open once out tekigenda kubeera nga ate osulayo endowooza twegatteko mu butongole subscribinga lwena bandese video ojja kubeera nga tofuna notification yawo nti kakati Fahadi alina ekipya kyasobodde okubeera nga ate atuleetera side zeeno. tulina Sheikh Ashraf musomi wa dduwa enamba z'essimu ziyitawo wansi awo ku busitikas ajja kubeera nga ate akulombera edduwa n'obulamu bujja kubeera nga ate bukutambulira bulungi nnyo my daddy sana ojja kubeera nga ate okomawo akwebaza amaterewo ensonga zino nkomawo n'amawulire amala mangi otava ate nze sina family planning enkolako Rach. I am 99.9 fertile. Wow. Nalaba story y'omukyalo ono Nalungu sometime back nakunga 3 emabega oba 2 nenjagala ovaayo okubaako kyenjogera naye nentya nevannyuma neŋŋamba wabanga ye ebigambo bye yayogedde byankutteko then you can't know nange ebyange biyinza okukwata ku muntu. Omukyalo ono yagambye baamukebera ng'ali 99.9% fertile. Kasooke mbeeka story kano bwe nali nakazaala omwana wange Heather 2020 naddeyo mu ddwaliro ng'awezezza emyezi 5 nga njagala kunteeka mu family planning nga mumanyawo system ebeeteredde. So nagenda mu ddwaliro lya bulijjo omusawo teyankeberawo anything yaŋŋamba bugambi kikyoyagala nannyonnyola empisa ereeta hormones nannyonnyola bikibeera n'abiŋŋamba naŋŋamba naye IUD eyo wansi akaweta ku wansi naŋŋamba tekalina buzibu munnange nga nzikiriza nga bakantekayo nagendayo nakava mu periods zange so I was 100% sure nti ndi safe nga banteeka mu family amange emikolo gikolebwa 3 months ewulira seetegeera naye musawo yaŋŋamba tekaleeta hormones ate nze mpulira nyiiganyiiga nkaabakaaba okudda mu ddwaliro nga ndi lubuto. I'm telling you. So nagenda mu ddwaliro ndi lubuto musawo n'agamba bannange kisoboka ne kiba kitegeeza omuntu aba fertile nnyo biki sorry omwana yayiseemu kisoboka ne bampaawo n'obujulizi bw'abakyala abalala. Jjukira omwana oyo bw'abanga ayise ku family yonna I think aba afudde taba mwana of course either mama gwofa oba omwana aba mufu oyo nga bamugjamu biruma nga bamugjamu bakozesa byuma ne bamugjamu nensooka nendi covering for over 2 months ne baŋŋamba kati komawo kati waliwo ak'omukono ogwo nno omwaka gumu ak'omukono we are 100% sure yes kaleeta hormones but you're going to be nenkakozesa 2 weeks mu wiiki eyokusatu ngenda okwekebera nga ndi lubuto
olwo nalo balugjamu kubanga omwana aba mufu. Baba jibu sirika munaye nga balugjamu. Si olubuto ne lunnuma, system yonna n'ekyankalana, ebintu ebyo biruma. You know, abortion is more painful actually. It's not even abortion. Ebintu bye bakozesa ebyuma nga bajjayo omwana oyo aba atali mulamu. It's more painful even more than giving birth. Me, I've tested both. Munange nga mukwano gwange ngamba, my bestie told me, Olava, you need to go for a full check-up. Agamalairo golagamu yesigayinza oba manene naye gagenda kukozesa ensobi. Genda bakukebere family ekyekolako ekyetakolako. Angenda mu ddwaliro eddene limanyikiddwa for family planning. I know mulimanyi, but I want to mention it. Nengenda omusawo nasaba omwami ankoleko ayozese gayino. Gayina ankebera jibu leka mpe story baana mmwe. Mundeke mpa abantu ebigambo bino. Owulidde? Yefula awulidde naye tawulira. Munaye ng'omwami yankebera. Omwami bwe yankebera nankebera yajja gamba nibanga bekubakuba obwama. Neŋŋamba kiki? Oba amagi gasiridde sikyaddamu kuzaala oba biki mwenjagala okuzaala kuno? Omwami bwe yajja naŋŋamba, are you married? Namugamba, of course no musajja kuba nina n'abaana naye not with a ring, but of course we hope so. Naŋŋamba, Becky, I'm sorry to tell you this. You are 100% fertile. Tewali family planning egenda kukolako. Namuga kikyotegeeza. Naŋŋamba tukukebedde. Family kyeyinza okukolako teriiyo. Bw'olibeeranga n'omusajja lubuto. Yaŋŋamba to the extent nti omusajja oyo ne waba amanyi withdraw. Ne mumaliriza bulungi, sorry. A mother is telling an old story. Story y'abantu abakulu. Yaŋŋamba ne munabeeranga n'omusajja n'amaliriza bulungi nga mukoze withdraw. N'atamala ku cleaning that pipe. How do they clean it? Mbogenda mu musajja agenda n'akola urine. Wamala ofuka awe ba clean. Naŋŋamba n'atafuka. When you happen to have sex again, ne bwe kaba katonyeze ka spam, ojja kuzaala. You people, nze nakaaba, nzijukira nakaaba kubanga nali ndowooza kizibu. Obeera otyawo ng'oli 100% fertile. Ne ndowooza kizibu, natya n'okyogera era teri akimanyi bantu bange. Kubanga naga ngenda kukola ntya. Family nali sikozesa family. Lwe nagikozesa, that's what happened. Nagenda mbulumi obw'amaanyi abaana nga bafiira mu, you know. Kati baŋŋamba nina kwegendereza nnyo biki kati ensonga ezo ina nakwewala musajja, you know. Oba sekyo kale ngali understanding nnyo. Era no one knew about it. Menkubirako maama wange. Samugambira naye namugamba, maama mwe wammwe muzaala mutya, because bagamba most of the times omwana omuwala aba afaanana maama we nsonga z'okuzaala. Namugamba, mama mwe mufaanana mutya mu kuzaala? Maama nanga nze banaye family yagaana okunkolako munnange mwana wange. Last born wa maama bagamba omukyala agenda menopause ku myaka 45, sikyo? Last born wa mama wange yamuzaala wa myaka 47. Mbw ate abasawo ne bamugamba akyasobola okuzaala even at 50. Mama wange yagenda menopause at 54. Essaawa zinali 58. Yagenda menopause ku myaka 5. Kati we yanyumiza ebintu ebyo ne ngamba nenze bujo ntali obubogera banenga manyi kizibu. Era we nalabye interview ya mukyala Nalongo. You people, you don't know. Nawulidde nga nsize kikuwe nga there are people just like me. I've been telling people me I don't use family planning because I've ever used it sometime back. That was 2021. It was my first time. And so I can never, because it doesn't work on me. It doesn't.
Era mba nsanze omuntu abaate nga tayagala kuzaala abankyaye. But it's not my fault. I want to cry even. It's not my fault. Mukama bw'atyo bw'aba yakola ki? Bw'aba yakukola. And it is a blessing, sometimes doctors say, but it's nze nabeera nga nkyevuma ngamba why? Sisobola kubeera nga at least nzaala normally nga family planning enkolako. I'm sorry. Naye you people sometimes kirungi okuletinga out kyeweemanyiiko because it heals some people out there. Bwe nalabye naalongo ne ngamba nange ndi muntu. Essaawa mbadde nga njogera sometimes nga ngamba nze bwe mulira bwe mulira nti Becky ali lubuto mumanya. Bwe mba sirina mumanya sirina muntu aliwo. That's the fact. With a reason it wasn't a joke. Because I know they told me. So many women are out there family planning tezibakolako. It's okay. It's not your fault. Embrace it. You are fertile 100%. With there are people like you, and that's me. I'm one of you, and it's okay. Tujja kubeerawo. Nze ku mukolo n'ensaba emmere. Omanyi bwe bandaba bategeererawo nti Becky azze. Badde n'akatandika okwekuba akasige. Amaanyi ne gabula ne bagamba bannaaye. Emmere etuuseewa. Bamanyi buli mufumbi wako mukola akimanyi bamugamba nti Becky atuse ku mukola. Tukole tutya tumuweereze. Naye mu abantu abanene, how do you do it? Emmere ekubulako obubuza osekere n'olyango mukato kyassa. Ndya. Mune mbadde nkunyumiza ntuuse n'entandika okuba akasige ngenza okulaba amaanyi sirina. Ne mbagamba ndeetera emmere Chef Godwin yaliwo. Nga mpaakingira amereke kalabika bulungi. Kuliko akakoko, kuliko akanyama, kuliko akacere, kamonde, ne amakroni. Akati njagala babuuza. Buli muzadde alinga nze oba emmere yo bagimpadde erabika bulungi. Kakati mbabuli esaagala girya. Njagala gitwalira abaana bange. Nyabo mpuliranga kana akamera akalungi sinawe ngenda banyumiza nti banne mbabuli leero ndidde emmere ku mukolo. Mpuliranga sigenda kugirya kangome njale nnume gitwalira abaana. Munnange omanyi nina show eri mu Gw'omunaana. Waliwo omuwala eyankubira nga ayagala kuntegeka eyo Saudi Arabia, Riyadh oba ne Dammam. Kati nga nkubira nga tuteesa. Mune Becky mbadde njagala nkutegeke ojje oyimbe nga tumaliriza nga tukkiriza at a certain price. Bwe twamala okumaliriza nga ngamba mpa akalango, manyi bino ebyaffe mumala okumaliriza omuntu omuwa akalango. Kati nga nze nkola akalango nga nkamuwa. Omuwala apereza message mga akalango wakagadde nga kale kalungi. Tingaba ne akalango kalungi wachowoza ennaku ezo twadde tunyumya. Omuwala nga ngamba naye Becky oyagala abaana bo okimanya akalango ke watuwa konna kajjudde baana. Ne mugaleka naawe akalango nze nakakola ti akalango kajjudde baana ddayo kalabe. Banage ngenzo laba akalango nayimirizaawo abaana zijukira kolona bagaba ne mujje tugenda kola akalango. Njira nennerabira nti nze muyimbi abaana si bayimbi. Bannange mama n'omwana kambabuulire teri bondi Katonda gye yagatanga ya mama na mwana. Abaana batadde mu kamera abaana singa sibimanyi. Simanyi nze nakola akalango ngezola nange osooka nonyako ku YouTube yange kali akalango kali ku YouTube yange kali ko Chosen Becky in Saudi Arabia. Nga 11 nga 12 ngenda kubeera Riyadh. Nga 13 ngenda Dammam. 14 Saudi Arabia. Oba ndowooza Ogw'omunaana. Akati kyejagala obbagamba Katonda yagatta bond ya mama n'omwana. Nze gwe mulaba nkola ninga musajja. Abantu abandi okumpi bakimanyi. Osobola okunkubira olwairo nga ndi mu kibuga
noddamu okunkubira enkya leero lwennyini tola nti ndi wano gayaza osobola okubira nti ndi wano gayaza leero lwennyini noddamu okunkubira ekiro ssaawa 2 ne nkugamba ndi ntuŋŋamu nkola naye nga nkolera baana bange naye amanyi okujja n'akugamba nalabye gundi yaguza akagaali nange mbadde njagala akagaali n'okwata omukolo ogwa layisi naye ng'ofa kusanyusa mwana kirungi and I'm so proud of it. Katonda mwebaza kubanga abantu abatalina baana barelaxinga nnyo oluusi bw'abanga akyali muto relaxinga oba olaba nja kukola maaso eyo naye bw'oba n'abaana kikkakata kukola bannange ensi yakyuka olina wootuka n'ogamba naye singa ku magezi gano gennina oluusi nga tosomye na nnyo n'ogamba naye ku magezi gano gennina singa maama wange ne taata bampayo akapoloti kwe ntandikira obulamu singa ndi wala naye tuzaaliddwa nga twesaggulira mwenna mukimanyi kakati abaana baffe tuleme bakuza bwe tutyo omwana kolayo bw'oba ng'ozadde omwana ne bw'omugulirayo akapoloti kamu ne bwe kaba ka miliyoni 5 ne bwe kaba ka miliyoni 8 ebintu byensi byakyuka tetukyagula mu kibuga bw'oba olinze gula mu kibuga mukwano ogenda kufa nga toguze ettaka ekibuga kya miliyoni 6 ekibuga kya biliyoni naye njagala mumanye nti emyaka 10 just 10 years emabega bwe tubeeredde mu myaka 15 bwe tubeeredde 15 ettaka libadde ku miliyoni oli ng'agula yikanagaana giguze emitwalo 7 abantu nga batunda amayumba agawedde miliyoni 1.5 naye difference ya myaka 10 ettaka lya miliyoni 6 ettaka lya kawumbi kati njagala ombuulire abaana baffe bano baweeyo emyaka 2 okimanyi nti ettaka ligenda kutuuka nga liri mu biliyoni nga talina biliyoni togula ttaka olaba nga wetukaabira ebyeyo genda obwere okuba ekyeyo ng'owulira ke kakisa k'osigaza Katonda bw'onnyamba n'engende bweru ne nkuba ekyeyo nja kuba mmaze n'abaana baffe we bagenda okuba nze wenjogera ku baana amampuli yanjagala kaaba abaana baffe bagenda kutuuka nga ebyeyo is a chance nga basaba Katonda bagende bweru bakuba ekyeyo kale woba olina chance ne weba muto nga pulaani yo yakuzaala mu myaka 10 kola gula akataka omwana bw'alijja akasange tuleme kulanga abaana baffe nabo bakuze nga tebalina kiddako eno ensaani akumanyi tubonyeebonye nnyo nze nina ebifo we ŋŋenze nga neekweka tebammanyi naye ndaba nina ekifo we natuuka sijja kyogera naye nakaaba amaziga era nakubira kyali wange ne mugamba omuntu atamanyikiddwa abonaabona wane Uganda n'omukozi wa toyi wa kabi bw'oba omusanze mu kifo ne bw'ogenda mu hoteri n'osangawo omwana ng'akola mu toyi asobola okuvuma wane Uganda oli abeera mu mbagambe ki aba mu kafunga mu butuufu tekayina kikali naye okuvuma tekimutwalira sekendi ani akumanyi tukole teziwera ate temwesigula kibuga olwaleero ekibuga emyaka 2 emabega ekibuga kyali kyalo olwaleero kyekibuga kwati akasente ako ne bweziba miliyoni 5 ne bagaa waliwo akapoloti osobola ozisonda ate kimanye nti olwaleero olina obusobozi enkya tolina nina obufaananyi bwenkuba omwana wange ng'atunda kasooli ne nga naye mukama tokikola nsobola okufa mu ntaana gyendi ne wemba nnafa nsobola okufiirayo ogwokubiri bannange tukole ebirungi tebigenda kuggwaawo ate ebintu byonna wonaabikola ng'olina ab'eŋŋanda bw'okola kamba waliwo omusajja eyaŋŋamba kola eddaame ne ŋŋamba faya kyagala nfe faya naŋŋamba ne bw'ogulanga akapoloti ka miliyoni 2 kola eddaame kubanga bw'ovaawo abantu bangi bakoleredde baganda baabwe bakoleredde baŋŋanda banne tukolerera baŋŋanda be bagenda oli ebintu byaffe nga tufudde eddaame kitegeeza togenda kufa kwerinda wandiika ogambe nti bannange omufaliso gwange n'ekitanda abaana bange bali bisanga olwaleero birina amakulu birina bibibonyaabonya okugula nga tasobola bigula nga tasobola
Wandiike eddamu ogambe nti nakagula akapoloti kange kamu tomanya byanca tutambulira mu kufa. Ffe tuvuga emmotoka eno ne ntuuka esaana entandika osaba ne ŋŋamba Mukama abaana bange bankuumire bwe mba nvuddewo bagwe emikono emituufu. Mutuufu nga ndaba ŋŋenda. Ati kati wekituuka kufa abazaala buli lw'ogenze muleeba ng'omukwano nga weebika. Oba olaba ogenda kufa obulumi. Bakyala tukolerera abaana. Tetenkanya n'akatono kolina. Okusonda tekugenda kuweza ssente kansonde mpolampola no. Z'okwatako zossaayo. Olwaliro poloti y'emiliyoni 8 ekyaliyo. Ekyaliyo ku Gayaza Road. Ekyaliyo wa naye mukwana emyaka 5. Egenda kuba tekyaliyo. Nina kyenzijukidde. Bino bye twerimbalimba nti tuli mu kibuga. Gondi osulawa. Nsula eno mu kibuga wakati. Ogenda kutuuka nga bagundi. Tolina gw'owuliza. Gaba mu badda bwabwe mu kyalo. Mulowooza lwaki omuntu akaddiwa nadda ewaabwe ku kyalo. Wali mu kibuga ng'osobola okugulayo akataka ewammwe mu kyalo wagaana. Nodda ew'abazadde bo ng'okuze. Nga ye wali pulaani. Tugenda kukulaba neetwawukane. Nga tetukyagendako out ffenna. Gundi tokyamuwuliza abantu nga buli omu yagenda dda oweegundi. Gula akataka ewammwe eyo gy'olaba ewala. Sidda gye wakulira abazadde bo baaliyo tebatambuza obulamu. Gula akataka ne bakugamba nti mukyala gundi alina bano ka 3.5 katunda ka miliyoni 1 kagule. Tomanyi kijjanca. Bugenda kukyanga ya apartment tokyagisobola. Oza bagenda kuwa akasente paka ddi. Bwenfuna yo gundi nampa, nenfuna ne gundi nampa paka ddi. Ogenda kutuuka nga tokyasikiriza. Ng'abaana abato be basikiriza. Nga ne boogezaako okukola kyokole kino na kiri abaana bato kye bakola nga weekolerere. Olyenga omukungu ng'okaddiye. Apartment gy'osasula akakadde. Okyasobola kufuna ennyumba y'emitwalo 3 no savinga n'obaako kyokola. Obulamu bwa kiseera until you live 100 years on earth. N'omanya nti obulamu tebadde bwa kiseera. Amugamba kanzirya nyinza n'offenca ate mmwe nnyinza offenca muwangaala. Myaka 10 ng'oli mukadde bakubuuza abe wamwe baali baani sijjukira. Wali obeerawa sijjukira. Naye ng'olina ne 3 nga weeyagala. Siganye weeyagale. Naye lowooza nnyo enkya. Ng'omumwa gwe tegukyasobola kunywa mwenge nga bw'ogunywa omubiri ogukuluma. Nga tokyalina akugamba jangu ewange. Nga tokyalina musajja akwegomba. Nga n'okukwata tebakyasobola. Awo olowooza. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.